Ichigambo mbigambo ne Bishop David Chiganda wakustandi fukazeta mego chisenyi abasa sulomu chi walu abasa sulomu wendo tobalaba ngano maraga bajeregeri ya jegeri antepaina chiba koze uguo kutula u notu uko kutula wawo walu abasa sulomu wendo. Namba kundi amina. Ebilala kwecho ndi bikubulira olulala. Naye nkyali ku muwendo. Thou knowest thou, David my father could not build the house unto the name of the Lord his God, but for the walls which were about him on every side. Ekyo Dawudi akisamu ekitiibwa, manyanga Suleiman. Namugamba kati nze weereza. Nze ndi ready, weereza. Where is the reason this one's in Zimbe? Kubanga entaro ezimu tata yazikendeza. Kati nzize yeri kulinyirwe na soso kusomera. Kubanga eno mpitide witizi nga nyina kyenjagala okukulaga. Kyendowooza nti okirabi. Nambako nti amina. Dawudi mu mulembe gwe naye wuna alina kyalikogonizinga. Agamba wakyaliyo abaliyo, waliyo abasigadde mu nyumba ya Sawulo, bajje balye Sawulo byatalya. Ekyo kyenazze okwogera, ekyo kyennyini kyenazze okwogera. Mulokole gamba ndi wangi. Katonda ono takubirayo, Katonda ono simulyazaamaanyi, Katonda buli lwakutunulira bw'ati ayinayo byalaba bajjajjaabo bye bataafuna. Jajjaawo byataakola ki? Jajjaawo tamulabako bibi byokka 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 nga ggwe bw'omulaba. Katonda asala gwa nsonga ate Katonda ali feya. Jajjaawo tamulabako bibi byokka byokka wadde teyali mulokole. Katonda atunulya ekika kyammwe n'agana ye bano. Omutabanga na muntu yali avuze emmotoka neyiba n'ekika ekiramba. Omutabanga na muntu yali azimbye kalina neyiba n'ekika ekiramba. Nemubanga tewali yali alinnye kwe yadde ennyonyi yadde ogenda ekigali. Ekyo kye kibadde ekigambo mbigambo ne Bishop David Chiganda wa Christian Focus Center Mego Chisenyi.